tano mwezi ogwe 10 omwaka ogwe 2022 nabambula wa Muliro yakwata ekisulo ky'abayizi ku ssomero lya Bamuzibe Essalama mu tawuni kanso y'Entenjeru mu disitulikiti y'e Mukono okukakana ng'abaana abasoba mu 10 baluguzeemu obulamu nga gukunukkiriza okwera omwaka mulamba bukyanga kikanga bwa kino kibaawo minisita w'ekikula ky'abantu awumbyeko olubu lw'ekigere ku ssomero lino okulaba embeera abayizi gye bawangaaliramu n'okutongoza ekijjukizo ky'abaana abaafa. We believe that every child that died in this fire will be able to rest in peace. Bwabadde atongoza ekijjukizo ky'abayizi abaalugulamu obulamu minisita omubeezi ow'abaliko obulemu mu ggwanga Helen Asamo ategeezezza nti bukyanganja geeneebalukawo azze ng'afuna okusabibwa okuva mu bitongole eby'enjawulo okusobola okuzimbira abaana bano ekifo ekituukanye n'omutindo we bayinza okukakkalabiza emisomo gyabwe era yeebazizza abawomya omutwe mu kukwasizaako essomero lino. And they begin putting assistive devices varying from white cane to ours for physical disabled and other issues so that we can have a one-stop center where you can pick something which is affordable. Akulira essomero lino Dothe Sebadduka ategeezezza nti bukyanga essomero lino lifuna obuzibu bw'omuliro abaana abaliko obulemu beeyongerako nnyo. Tuli wano nga tuli ku kijjukizo kino eky'abaana baffe 12 abaafiira mu njego y'omuliro omwaka oguwedde. Kino kijjukizo kiraga abaana 12 buli omu mwali n'erinnya lye ne kye yali ng'asinga okukola wano ku ssomero. Ono era asabye abazadde okwongera okutwala abaana abaliko obulemu mu ssomero lino basobole okuyambibwa. Essaawa eno nina abaana 7 be baliwo beeyongera era nkoowoola baleete n'abalala abaana abazibe basobole okusoma okufuna education. Ye eyali omubaka wa Mukono South Johnson Muyanja Sinyonga asabye abazadde abalina abaana abaliko obulemu obutabasuulirira wabula babaleete ku ssomero lino basobole okubangulwa babeere n'obulamu obweyagaza mu ggwanga. Omwana okubaako obulemu si y'enkomero y'ensi. Muleete omulembe gwakyuka kati bano abaana basomera ku kompyuta ezaabwe, basomera ku typewriter ezaabwe, basoma mu bitabo ebyabwe kati amuli ya library yabaguliddeyo erimu ebitabo ebyo. Nekyo tulowooza era minisita okugiggulawo naye yasanyuse n'agamba agenda gattako omuwendo gwe tulowooza nti gujja kutwala ebyenjigiriza y'abaana abali visually impaired, abatalaba, abatawulira bulungi byonna mu maaso. Kitegeerekese nti muko omukulembeze w'eggwanga era nga ye minisita w'ebyenjigiriza ali mu nteekateeka ez'okukyalako ku ssomero lino mu mwezi guno gwennyini. Sandra Nabaggala ne Moses Serumaga, BBS Terefayina, Gambuuze. Kakati na mutiko w'enkuba yatonye olunaku.